Doroth Kisaka oyino nonga yali ED akosana omumyuka we Luyimbazi ne Okero banonono basobodde okubeera nga beeyanjula ku kkooti ye Kasangati. Banonono emisango egibavunaanibwa kwe kuba nti nno baalagajjalira era abantu abasoba mu 35 ne bafiira mu njege yagwayo ekiteezi. Kati banonono mu kubatwala ku poliisi saidi zeyo baali bagenzeyo okweripoota oluvannyuma ne bagenda ku kitebe kya CID ekibuli enono gye basobola okubeera nga babakwatira ne baboolekeza akadduukulu. Kati olwabajje mu kadduukulu baabaleese bukolokolo mu kkooti Kasanga ate basobola okuba nga babaako ne bibannyonnyola. Omusumba Robert Kayanja onono yakomyewo mu kkooti era n'asobola okubeera nga awa obujulizi. Ono agamba ayagala amakinga shuwa nga banne eno abavunaanibwa basibwa n'abalala basobole okubeera nga balabira ku ekyo. Agamba nti omusumba Male we yakwatibwa mu mwaka gwa 2010 bamuwa ekibonerezo kitonotono era ye ati yakisanyukira kubanga ekintu kye yali agenda maaso n'okubeera ng'akola okutatanya erinnya lye kyali ky'amaanyi. Ono emisango gye bagenda maaso n'okubanga oluusi bamupaatiikako nga ye bw'agamba nti asulika abavubuka ennenge. So mu mbeera bw'etyo mu kujja ku kkooti yazze ne mukyala we era n'ayongera okubeera ng'abuuzibwa ebibuuzo lwaki abantu abasinga abavaayo ne basumba banne ye gwe basongamu olumya. Kati omusango neno ugenda kuddamu okubeera nga guwulirwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa 10 n'ogumu. Katulinde tulabe ebinaavaayo. Nze Sega wa Moreshede.